Oneegwanyiza. Olina emyaka emeka, mukwano? Nina emyaka 26. Olina emyaka 26. Okola mulimu ki, dear? Ndi musuubuzi, naye nga nyina ministry gyenkola nayo byesitayinza kwasanguza wanamwe gamwe social worker. You are a social Wuliriza worker. nnyo emboozi eno, mwe abaana abali mu National Unity Platform, bannankyukakyuka abagamba nti ekimala kimala, abagamba nti we need change. Abaana ab'obuwala, mwegenderezenga nnyo abantu ababakubira amasimu. Abaana ab'obuwala, mutegeerenga nnyo omuntu ajja gy'oli mu kabookisi ko ng'akulaga nti aleese mukwano. Tegeera nnyo nti abantu abo abasinga obungi babaako ebigendererwa byabwe ebirala. Omuntu ajja ku social media n'akulaba ne yeefuula nti akwegombye, ayagala okukukwana. Wabula abantu abo si bonna nti babeera ku kigendererwa kya kuba nti balina omukwano gy'oli. Abantu bangi ajja kujja mu ngeri ey'okukukwana naawe oyitike omale gamweyabize otandike okumubuulira buli ekikukwatako. Wabula ng'abantu abasinga obungi baba balina ebigendererwa byabwe ebibaleese. Baba balina ebigendererwa eby'okusaanyaawo obulamu bwammwe. Mukijjukire nti bw'obeera ng'owagira National Unity Platform, ogwo musango mu Uganda ogukuttisa. Naye bayinza obutakutta nti bakulondoole bakukube masasi nga bw'ozze obiraba mu banene mu gavumenti abazze bakubwa amasasi. Wabula bayinza okukuleetera omuntu ne yeefuula azze gy'oli mu bulamu bwo ne yeeraga nti nno azze kukukwana n'oyitika n'omwabiza buli kyama kyo, wabula ng'omuntu azze mu bulamu bwo tomanyi kigendererwa ki kimuleese. Njagala tuwulirize vidiyo eno owulire ono omwami akola mu gavumenti era ensimbi azirina, afuna ssente empitirivu obungi, wabula agenda akubira abantu b'amanyi nti bali mu struggle ng'agamba nti abeegwanyiza, ayagala akole omukwano nabo. Kumbe mission ye teba ya kukola mukwano, wabula aba alina ebigendererwa ebyamutumiddwa. Era gavumenti gy'akolera, kye mmanyi nti gyegyo emirimu egimu ku gy'abakolera, kulondoola bannakibiina ki National Unity Platform abali ku mulamwa ogw'okununula eggwanga Uganda balabike nti babasaanyaawo, wabulwewo amanyi ekituufu ekyaggyeewo abantu abo nga bagamba abadde nno yaakagwa mu mukwano n'omusajja we naye Mukama tamusobozesezza, awo olugendo lwe olw'obulamu we bukomye. Tuwulire vidiyo. Obeera wa? Yes. Mbeera Kira. Obeera Kira. Opangisa? Eh, mpangisa. Ennyumba gy'osulamu ya ssente mmeka? 2 million. Oyina maama wo? Maama wo akyali mulamu? Bulungi nnyo. Taata wo gyali akyali mulamu? Bulungi nnyo. Ogambye weegwanyiza nze ng'omuntu. Taata wo ne maama wo balina ku ssente? Omanyi ekyo ekibuuzo, okay, it sounds somehow funny. Naye balinamu ezaabwe endowooza ezibamala, kubanga waliwo oli kyayita ssente ng'ate omulala ye nga ye takirabamu ka buntu. Balina Kati nga emmotoka? Abantu bwe bammwe nsula balina mu nyumba ya amataka? ssente mmeka? Balina ku eka z'ettaka oba baagula buno bupoloti 50 ku 100? Bazaddewo basula mu poloti oba basula Wangi? mu bibanja? Ogambye Mukwano, basula mu ki? saagala otandike okugamba nti ogambye onneegwanyiza. Nzikiriza njogere byenjagala. Saagala otandike okugamba nti ate tewabiŋŋambako. Njagala nnyo okwogera byenjagala nga bukyali. Mbadde nze mbuuza nti kitaawo I'm a very n'ennyoko straight person now. Kitaawo n'ennyoko basula, balina bibanja? Mbayina. Eh, balina bibanja oba balina poloti 50 ku 100? We have three homes. Where and where? Kampala, Lungu, Kampala, Lungujja. We have Mbarara and we have Kiruhura mu kyalo. Bazaddewo bakolera gavumenti? Kirabika ntandise okuwulira smell ya gavumenti wano. Bakolera Ah, gavumenti? Tebakolera Tebakolera gavumenti, just nze ngikolera, and of which nange nakatandika. Okolera gavumenti? Mm. Oyagala mbeere mukyalawo? Nnyo n'amaanyi. Bakuwadde butwa Obuzibu- bwenkana ki bw'oyagala okumpa? Bakuwadde obutwa bwenkana ki bw'oyagala Wadde- okumpa? Bakuwadde Ate butwa bonna kika ki? yedda, Omanyi balina obutwa bwe bagaba. Bakuwadde butwa kika ki bw'oyagala okunkamirira, mukwano? Hmm? Bakuwadde butwa ki bw'oba Wadde- ojja onkamirire? Nze nga nabeesonyiwa. Ah, ah. Abasajja mmwe ki, temunvaako. Bakuwadde butwa Ah, kika ah. ki? Anti Nga wulira, sirina nange sente kyenjagadde zigenda nga kujjanjabibwa bw'ogambye. Netherland. Nze nga sirinaamu kasente kantwala Netherland, nga siri mubaka, eh? Anti sooka owulire. Nange saagadde mbikukweke, eh? Kati onzite bulungi. Nkugambe nti Onzite Ah, bulungi. no, saagadde nkukweke, then otuuke ogambe ate okwana ministry, then ompite embega. No, nkolera kitongole kya gavumenti, naye si kitongole it is not a security agency. Kyekimu abakuuma So- abakuuma ku kisaawe bonna bakubira amasimu okuva waggulu. Order bazijja waggulu. Bannaye, lwaki mwagala kutumalawo? Order ziva waggulu. N'abakola ku kisaawe, order ziva waggulu. N'abakola ku gundi ku disitulikiti, order ziva waggulu. N'abakola kiki bakutumye? Olina butwa kikaaki? Ah, ah, nedda ddiya, nedda, bwekityo si bwekiri. Ate gwe gwenjagala obeere mama w'abaana bange, then I poison you Balayi how? basajja mwe, ate And why? mulina gwe mutatta. Amagye gagamba nekiba kikwetagisa kutta nnyoko, oli ready? Nti ndi ready. Keera bwagala. Ii, maama, nakukoze eki? Wulira, wulira, me siri musirikale. Aa, mwe bamu kasita ogamba nti okolera gavumenti, ebadayo mutuuka alabye okumakya kuno ku Sande. Katonda wange, kikyo ŋŋondomoddeko ku Sande ku makya, nfiirwa obulamu mu puroguramu ya Single and Searching and Marriage. Yesu Kristu, bantu mmwe, kiki? Ani akutumye? Banaye abasajja nga sikyaboogerako. Anti Kaduuka. Ogambye osula Muyenga mu nyumba ya miliyoni 2. Mwe muli bambega, teri mbega osula mu nju ya kinaku. Abasirikale bokka be basula obubi n'okulya obubi. Bw'oba osula mu nyumba ya miliyoni 2 ng'okolera gavumenti, o bannange, omulapo gwange, mama mani, mwami wange. Ndeka bwe onzitanga. Abantu batukyawa, nkimanyi. Babakyawa? Abantu batukyawa, naye just njagadde okitegeere, bw'oba oyagala nja kulekulira. Ng'olekulira, olina sente zigenda okunnabirira? Gwali mu muzigo, ogenda kundabirira mu muzigo? Olekulire omulimu gw'oliko, ogenda kundabirirawa? Aa, sisulangako mu muzigo. Ogambye opangisa nyumba ya miliyoni 2, newe ba miliyoni 6, muzigo gugwo. Wagulawaawo? Wagulawo oba olwokuba oyogedde miliyoni 2 olwo otiisatiisa? Wagulawaawo? No, sitiisatiisa. Nze mbadde mmanyi emizigo gye gino egy'obwayisi. Aa, naye gwe muzigo gugwo awo wanyoko opangisaawo. Ofiisa kiki? Oyagala kunkuba masasi? Biri ofiisa sitaani. Tekirina njawulo, okolera gavumenti, okolera gavumenti. Ekiyungu kiri kino, jangu otandika ofumbe. Paka tunda nze nyweko. Nyoko ye batyo bwe bamukola, tebajja waabwe. Nyoko kitawe yakeera bugezi kumakya namugamba, "Situka ojja ofumbe," nga tategese mikolo gya kugenda w'abazadde be. Yakeera kumakya namugamba, "Gwe yitawo ofumbe." Abanyankole, that arrogance mugireke mu magye. Arrogance y'abanyankole mugireke mu Anti magye. Bw'oba olina omuntu gw'okwana, mukwane nga omuwa ekitiibwa. Eh? Nze bwotyo bwonkwanye bwotyo. Abantu b'amagye empisa zalemera ddala, eh? Ofisa, empisa zabalemera ddala. Bw'oba onkwana, ekyobutayambala uniform, many many officers work in layers. Tolowooza nti sibamanyi. Mwa mubeera ne muleeya akulaga bulazi card n'agamba nti, "Kaduuka weetaagibwa ku polisi wetu," naye ng'abadde ng'atambula naawe bulijjo nga ne ayina gu, naye ng'abadde muleeya. Kati nyongera okutegeeza, Bwotyo bwonkwanye mpozi oli munyankola empisa zo zagambye olowooza lwaki twabavaako? Olowooza lwaki twabavaako ne tufumbirwa abasajja abaganda? Olowooza lwaki twabavaako ne tufumbirwa abasajja abaganda? Bannaye mulina arrogance abanyankole, simanyi Katonda kye yabakola, naye mwogera mumala gwogera faa. Oli mukunkwano nsaba obufumbo, bwotyo bwosaba obufumbo, eh? Obuzibu ogambye nze sikwagala ku poliisi, nkwagala waka. Onoonya butwa kika ki bwe bakugambye ogenda kumpa? Ewange tewabaayo ntwalengera bikebe byayo kati bibyo biki. Siina butwa, siina butwa bwengaba, siina butwa bwentunda oba nga nkwagaza ki? Sweetheart. Teri wamagye agula ttaka. Gwe vva mu ebya Twesigye. Ab'amagye temugula ttaka oba mwabaki? Ab'amagye muwamba buwambi. Ab'amagye, waliyo ow'amagye asobola okugula ettaka? Bakeera ku makya n'emmundu zaabwe nga basanga bisolo mu nnimiro ya muntu nga babikuba amasasi nga obatwalawo. Mukwano, mukwano, ab'amagye kuva ddi nga mwe mugula ettaka? Muwamba mawambe. Wano tubeerabidde. Ndaba ono yeeyogeza mwami Twesigye. Ab'amagye baali baguze ettaka Kampala wano kuwamba bintu by'abantu. Ononya simanya muzze munneetegekedde okunkubya amasasi. Sebanaye temunkubya amasasi, basajja munveeko, basajja mu temunkubya amasasi. Aha, ani omulala mwagala kunkubya? Kati muteesezza ate mwana lutalo luno ate mundeeta muno. Mukwano, nyongera okutegeeza amannya g'amatuufu bakuyita nti tetubanga tweddira gumu. Ah, nze ndi musajja munyankole, tesobola kuddira gumu. Baakusala oba toli musale? Omanyi abanyankole mulina omuze gw'obutaagala batayirira, mulowooza okutayirirwa kwa basiraamu. Baakutayirira? Bannange, ono azze wano akwana nze akolera gavumenti. Musirike njogere byenjagala. Bano abasajja abasirikale bantu batasobola kwendako, bw'omwendako akkuba amasasi. Muleke njogere byenjagala. Omusajja ono azze ayagala kwana nze akolera gavumenti. Munzikirize njogere byenjagala nga bukyali, neme kumwendako ate ankuba amasasi. Ye ssebo. Amazima kugambye nti siri musirikale, naye okiremedde. Ah, tonsiriwalirako. Ate gwe oli musirikale. Bano bambega, bambega basula mu nnyumba ezo za 2 miliyoni, naye bano abasirikale bano aba bulijjo bataawa. Jo juzi namusanga wali naŋŋamba nti mukazi we alina kansa. Omanyi omusajja nga yeetisse amasasi namutwalako naye katenfe yaŋŋamba nsaba ontuuseeko ku kikuba ekidde Namugongo. Nali mu mmotoka, nawulira nga ŋŋenda kwefukira. Naŋŋamba, "Oli otya? Mukazi wange ayina kansa." Bambi yajja nnyumiikiriza naye nga mpulira kate kate neefukire kate. Bwe namala okuyimiriza motoka naŋŋamba, "Oyinamu 2000?" Ne neeyongerayo. Namutunuulira n'amaziga ne gampitamu kuzirira nka eziri kuno nga talina ssente. Naswala amazima. Omusajja oyo singa asobola okuvaayo, nali ngenda mwekubisako ekifaananyi, naye namala wenkipositinga bajja gamba nkolera gavumenti. Nemuwa 500, nemuwa 500. Kati mmwe bambega, bambega, olaba ebigatto manyoko. Oli w'amagye, nakugambye dda, muli basirikale. Oyagala kumpa butwa, ekisajja ggwe. Genda ogule closet, kankuteeke mu gundi ennene. Genda ogule closet. Banaye bagenda kunzisa amasasi kuno. Kankuteeke, aha, genda ogule closet ndabe engoye ezirimu. Nze tommanyiira. Bw'oba onjagala nange olina okuŋŋondera ng'omukyala gw'oyagala okuwasa. Genda ogulewo closet, yanguya, gulawo closet ndabe engoye ezirimu. Gulawo closet. Sha, oyagala nzija omwompambire omwompa obutwa? Ani gwogenda okuwamba? Gulawo gwe closet ze ndabe engoye. Temuyinza kubulamu omwo ngoye z'amagye, ez'engato z'abasirikale z'owanise omwo temuyinza kubula, ssebo. Kola obwangu, mukwano. Allahumma swalli. Engato z'amagye, nze nakikugambye dda. Genda, genda mu closet, genda mu closet. Nze saakunduzi, nze ndi mukazi ali ready okufumba. Oyina bbiri, zigulewo, mulimu ebigoye by'amagye. Gula yonna neno side. Va ku by'amasuuti, saagala masuuti, tojja kunkubya amasasi. Eno ngitadde. Olimba. Eno Ngenze mu side kisenge. Toguddeewo, toguddeewo gundi, toguddeewo closet eyo. Ngenze mu kisenge ekirala. Kino Eno no yo olina kigenda- kyolabamu. Documents zange just Gendako wansi w'ekitanda. Genda wansi w'ekitanda. Saa bintu byakumbuzaabuza. Ogenda Ogenda tukyatambula. Now we are here again. Naye temuli kirimu. Olinawo okwekoma mulina mwemu agagoye g'abajaasi. Omukyala jangu ofumbe, nze ndi ready. I'm very submissive. You are very submissive. Naye kusinziira ku ngeri gye nkulabyemukko. Nina akantu ke nkulabyeko akalaga nti oli asikaali mu nnyumba eyo okuuma bintu bya mugagga. Ofaananidde ddala asikaali akuuma ebintu by'omugagga. Ti ofaananidde ddala asikaali akuuma ebintu by'omugagga. Abanyankole n'obwasikaali mwayiga buli ne mukamala. Kati oli mu bintu by'omugagga weefulukuta gwe kye bagenda okukukola. Eh? Oli mu bintu by'omugagga mwe weefulukutira. Tomanyi nti awo okuumawo wakuume. Tomanyi nti oli mukuuma bintu bya mugagga. Enno siri wala mukama wo gy'omulaba ekyagenda okukukola leero. Omanyi abanyankole bamanyi bayiga obwasikaali. Omusajja akitiisiza. Anti Kaduuka otidde nnyo naawe. Ha, ayinamu n'ekifaananyi kya Museveni mu nnyumba tufudde ekitiibwa. Oyinamu n'ekifaananyi kya Museveni mu nju yo. Hey, bannaye ngenda kufa obutwa. Kano si katwa. Ennyumba ya fulaati sinategeera ennyumba ya fulaati. Tambuza kamera bulungi ondage ennyumba yonna esaa yafumbirwa musajja munaku. Ate ennyumba tewerabira nti opangisa mpangisa. Kati bw'ononkoowa. Anti Kaduuka waliwo amateeka amapya anti Kaduuka. Omukazi gw'otagenda kukoowa olina kujjawo awo lwaki oyagala nzije buzinfumbe. Anti anti wulira the brand Asooka agende the agule grand of siso tulaga. The grand objective of nze okujja ewammwe kuba naawe kujja kufumba so ekyokujja ewammwe si nsonga waleyo gye kitatuuka. Ssebo ekyokusooka okujjawo dde mu kuneedibagirako ani akugambye oyina kusooka w'abasirikale nagambye ekiri ku apatimenti z'abasirikale apatimenti nzimanyi z'abasirikale ezo wali ndabyewo n'akamotoka ka poliisi wano w'abasirikale kisula mu basirikale kino. Aha mukwano. Anti Kaduuka. Anti Kaduuka tonsibaako nkyabasirikale kyonna mpozi n'ekirala. Anti Kaduuka. Yes ssebo. Anti Kaduuka n'ekirala nze kenge nywako gwe bw'oba tonywako ddiya. Anti olina kusooka kujja waffe lwaki oba oyagala kale weebali bano abaana abasakinga mukwano neeyanziza nnyo.